Abakungu b'ekitongole ekiwooza omusolo mu ggwanga ekya Uganda Revenue Authority balamululidde eggwanga ku musolo ogenda mu maaso n'okulumya abantu emitwe. Bategeeza nti ogwasiddwa ku masomero mu mbalirira y'omwaka 2014-2015 gwakuggibwa ku magoba abakulira amasomero ge bafuna nti ate gwenda kugenda kukoseza bazadde. Gwateekebwa ku magoba bannannyini masomero ge bafuna. Nina okunnyonnyola wano nti omusolo guno tegwateekebwa ku school fees wabula gwateekebwa ku magoba bannannyini masomero ge bafuna mu masomero ago. Amyuka kaminsona akulira asasula omusolo omungi mu kitongole kya Uganda Revenue Authority John Walakira Mayanja ategeezezza nti oluvannyuma lw'abantu okulina abalimi okwemulugunya ku misolo egyateekeddwawo y'ensonga lwaki basazeewo balungamye ku nsonga eno. Agambye nti kino kigenda kuyamba abantu okumanya engeri gye bagenda okusasulamu emisolo gino n'ani agenda okusinga okukosebwa. Ayongeddeko nti gavumenti ebadde efiirwa ensimbi nnyingi ku looni z'eteeka mu by'obulimi ezibadde zaggyibwako magoba oluvannyuma lw'okuba nti bangi babadde baziggyayo aye ne bazikozesa ebirala. Omusolo gwali kuggiddwawo kuyamba balimi naye abalimi badde tebafuna buyambi obwo kubanga nga omulimi gwagenda tewali njawulo mu bbanka wakati w'omulimi n'omuntu agenda kukola bizinesi endala. Gavumenti yava esalawo nti kefune engeri endala gyeyamba abalimi naye nga teyita mu musolo. Bino byejjedde mu kiseera nga bakulira amasomero g'obwannannyini mu ggwanga batuuzizza olukuŋŋaana lwa bannamawulire na Teete olwetabiddwamu ne kaminsona y'ebyenjigiriza Nsumba Lyazi ne bategeeza nti bizinensi z'amasomero singa Paalamenti ekyusa mu musolo gwasiddwa ku masomero gaabwe ebizimbe bagenda kubipangisa abantu bakoleremu bizinensi endala. Singa ne batevuddeeyo mu butereevu bwayo okutunuulira ensonga eno nga ey'obuvunaanyizibwa kijja tuwaliriza okuteeka bye tukozesa wansi tugambe nti omulimu tuguvuddemu tukomyawo. Ezimu ku nsonga ezisinga okubaluma kwe kuba gavumenti bo terina kyebasaamu okwongera okutumbula ebyenjigiriza amasomero ago olwo neerinda kimu kyokka kyakubaka mabukami. Baagala kusisinkana pulezidenti oluvannyuma lw'okugenda mu Paalamenti ne batayambibwa. Kaminsona Lyazi asabye gavumenti nti waakiri amasomero agakola ennyo ge gaba gasasula omusolo olwo agaba nfuna mpola bagakenderezeeko. Ne bwe baba nga ddala mulimu abakola amagoba agayitiridde g'emisolo Ministry of Finance bajjako ne waliwo amasomero mangi agatakozesa amagoba. William Buyondo ne yafuwa nakityo be bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.